Ngera mpaga banda Uganda omuntu yina gomuda mokuli anga nyuwe chibozi cha federal right now or your state agent na kula musiven bayi nisonga ya Lumbuye ye ekitufu akolera ki akolera basajja bali tosobola kubira novumirire che federal simanyi federal tena tu salumbu yali taki itaki jali ensi ya federal ina states Istanbul jalimu oba Ankara oba Konya oba state yonna jalimu it is a federal system. So kakati bobanga nawe ensi mwoteka kasimu noyogera ya federal ate ensi yo jozalwa ekulema etya okulwanirira federal kiba kitegeeza okolera abantu bali so kati abo bonna bantu bali mu kitimba kye kimu nti bakolera basajja abo abanyiginya. Nabagamba mwe lwakuba temumanyi mu seven mwagaana okuyiga mu seven kakati ate omuntu avaayo mubasomesa nti ate oyo wa mu seven because ye yakikola era abantu bonna be muwulira boogera nti kimbugo wa mu seven toddamu kubuuza manyi oyo ye wa mu seven because azaakozesa kakodya okutaatira abantu bonna abamwogerako eka ne Bulaaya